Bible yayogera mu sura Zaburi ya 9. Bible yagamba nti ennaku z'emyaka gyaffe olunyiriri nsoma lwa 10. Ennaku z'emyaka gyaffe gy'emyaka 7. Bible yagamba nti abantu bawangala emyaka emeka? 7. Dawudi bwe yawandika nga gy'emyaka life span yaliwo. Obaje tuta life expectancy mu nsi zaabwe batunuulira obulamu bwabwe ng'emyaka gitera kuba 7 we bafiira. Nagamba nti naye newankubadde giri 7 mulimu abalina kumaanyi akusinga ku balala. Nagamba nti era amaanyi era naye amaanyi gaweza emyaka 8 waliwo abawaddaawaddako ne bayita ku 7 ne bayingira 8. Kati singa tubyogera ku mulembe gwaffe guno, emyaka gyaffe giri emeka? Life span mu Uganda eri kibanaki? Wanji Juli yali kwana mu 5 kwali tufa mangu nno sebu. Naye emyaka bwe kitambule ne tweyongera yongera muuko. Tuyingidde nkaaga. Tuyingidde nkaaga mu 5. N'olwekyo tufaafaamu ku nkaaga mu 5. Naye waliwo abayitawoko. Era egambye baba amaanyi. Bayibuli kyetegeeza nti tulina ekkomo tufa mangu. Kubanga Katonda yatutonda kubeerawo mirembe na mikiba nange. Naye emyaka 7. Kale abawazeewazeeko ne bayingira 8. Nagamba nti naye abo abasindiikiriza era bayita mu kutegana na kunakuwala kwere myaka mitono naye gya bizibu. Bayibuli yali clear bw'osoma olunyiriri olw'omwenda agamba nti kubanga ennaku zaffe zonna ziyita mu busungu bwo, emyaka gyaffe giggwawo ng'ekirowoozo giyita bukiba nange. Wakatulira wanolowooza ebintu mutwalo. Era singa nkubuuza walowoozezza ki mu ssomero lya ssabbiiti tokyakijjukira, kubanga ebirowoozo bikweyokulunga buli ddakiika. Emyaka gyaffe Bayibuli egambye nti giyitanga biki? Birowoozo. Sifaayo oba oli wa kwota eno oba oli wa kwota ewedde oba eyo yejja oba onaawe ogenda kukuza mwaka nga guggwako, naye Bayibuli egambye nti tetulwawo. Bassebo ne bannyabo tetukola tutya, tetulwa. In fact bw'osoma bw'osoma mu kitabo kya Mubuulizi weewuunya, nja kusaba obikule nange Mubuulizi essuula ey'omwenda. Olunyiriri baalutusomedde lubadde lwa 10 naye njagala tusome ku lw'12. Bayibuli egamba nti kubanga n'omuntu tamanyi kiseera kye, omuntu tamanyi kikiba nange, nti ng'ebyennyanja ebikwatibwa mu mugonjo omubi bw'atyo bwafaanana, era ng'ennyonyi ezikwatibwa mu kakunizo bwe batyo abaana b'abantu bateegebwa mu kiseera ekibi bwe kibagwira nga tebamanyiridde. Newankubadde emyaka gyaffe mitono, Bayibuli egambye tetumanyi nawe ginaggweerako. Kale twandibadde tumanyi nti nfiira ku nkaaga n'otandika okubala enkaaga yo. Mu Uganda tuli ku nkaaga mu 5 kati, naye waliyo n'abafiira ku 12. Bayibuli eri clear nti newankubadde mulimu abagenda ku 7 abala ne basukkawo ne bayingira 8. Naye tetumanyina tugimalako tutya kya nnaku, nti naffe tulingangege esuubira eriributa egenda kuzaala abaana bayakatimbako mu bubine kagisena nekomerera ku ssowaani yo n'ogirya n'ogiresa obulamu bw'amazzi obuwoma. Naye naffe abantu bwe tufaanana, oba ogamba kale Mukama ansaasire nnyingire ku nkaaga gye boogera kwe tusinga okufiira, emmotoka n'ekunnyula ku myaka 2. Ku myaka 2 n'ekunnyula. Owakatayimbwa n'akunnyulira ku 2:6. Owakatayimbwa ku 2:6 n'akunnyulirawo, n'enkaaga mu 5 n'otagitunula namu. Bayibuli kyevudde egamba nti ennaku zaffe ntono ziyita buyisinga bikiba nange, ate agambe nti tetuzimanyi nti kubanga n'omuntu tamanyi kiseera kye. No one knows their time. Ekisinga okuba eky'ennaku kiri nti ffenna tumanyi bumanya tugenda kufa. Kanda baba genda okufa nga nze. Mulimu abatagenda kufa naye tugenda kufa, ge mawulire agatanyuma genza obabuulira. Era njagala ogamanye nga tonnalya mmere.
osobole okubaako kyokolawo. Bayibuli egambye nakwo oyina ntono naye nazo tozikola otya? Kugamba osaasirwa. Oli mu state nga nzibu ya kunnyonnyola. Bw'osoma Yobu essuula ekumi n'ennya, waliwo ebigambo by'ayogera awo mu lunyiriri. Wali alabye mu Yobu? Yobu kye kitabo ekisooka, Zabuli essuula ya kumi n'ennya ya Yobu. Bayibuli eyogera mu lunyiriri, kansome ndowooza ku lusooka. Agamba nti omuntu azaalibwa omukazi wa nnaku si nnyingi. Wano waliwo eyazaalibwa omusajja? Azaalibwa omukazi wa nnaku mmeka? Nti era ajjudde obuyinike. Bino babitusomera nnyo ku bafu, naye katubyesomere nga tebannabisomera bali bawo ku kufaako, kuba toliba nayo. Ekizaalibwa omukazi kya nnaku mmeka? Ntono nnyo. Bw'agambye nti ate newankubadde ntono zirimu emitawaana. Abamu wano mulina emitawaana gye saagala kuyingiramu kuba si gye gyandeese. Abamu wano temumanyi na kyagulo kyaleero bwe kigenda kuba ekyaleero, temumanyi na lwankya bwe lunaazibira. Naye agambye nti mu mitawaana gye mulina nnaku ntono. Olwokubiri agambye nti amulisanga ekimuli n'atemebwa, era adduka ng'ekisiikirize so tabeerera. Oyo ye Kagolo yendawula n'abalala. Bw'osoma ssuula olunyiriri olw'okutaano agamba nti kubanga ennaku ze zaakola zitya? Zaateesebwa, omuwendo gw'emyezi gye guli naawe, era wamuteerawo ensalo ze zaatayinza kusukkaku. Oyo mukazi wazadde. Nti Katonda yakutonda. Yobu amugambye nti watukolana nnaku nga ntono ate nga za bizibu. Ate ekyokubiri, watuteerawo tutasobola kusukka ne bwe tuba twagala. Wano waliwo abantu abalina ebirooto ng'oyagala kuzimba ku kalina. Mulinga nze kandabye ku bagagga bannange aba kalina ziri muno, Mukama aziwa omukisa. Naye agambye waliwo w'otasobola kusukka, oba kalina oliba ogitaddewo oba tonnaba. Ekyo ky'ennaku. Waliwo abaagala okufa nga bavuze ku nnyonyi kuzivuga, so nga ate wano waliwo abaagala ozigula. Waliwo n'abaagala ogibuukiramu obubuukiza ga Mukama. Kale singa ninnya ku bbaati naye nga tonalirinya, oba oliba olirinya oba tonnaba, Mukama yamanya ebinaddirira. Basebo ne banyabo, omuntu afaanana bw'atyo ng'agenda kufa ng'ate akimanyi agenda kufa, mulowooza yeetaaga bubaka ki? Kirowoozeemu naawe. Omuntu ng'omanyi nti ennaku zo ntono ate ziyita mangu, okufa kwo kuli shuwa kwa kubaawo n'okusinga bw'olowooza. Nabagambye omubuulizi mwenda ttaano agamba nti abalamu tumanyi nga tulikola tutya? Ate abamu twatandika dda okufa tufa mu bitundutundu, kubanga nalabako ku balina amaaso gaabwe abiri nga kati ayinako limu lyeriraba ng'ate mulamu wali nga Museveni City. Tulina n'abalina emitima egibeewuuba wano, naye mulowooza yazaalibwa tegumwewuuba? Tufa mu bitundutundu, abamu kummwe amaaso mafu, amatu malwadde, mitima mirwadde, amagulu bagasazeeko, twafa ebirowoozo. Naye abamu tufaana mu biki bannange? Bitundutundu. Naye omuntu agenda okufa nga kiri setani nti agenda kufa, yeetaaga bubaka ki? Era mulowooza apulaninza atya obulamu bwe obusigaddeyo kubanga agenda kufa? Aunt Rose, bw'omanya nti ogenda kufa, olowooza obulamu bwe obusigaddeyo bw'otamanyi wandibupulaninza otya? Agambye weeteeketeeke. Ono agambye teekateeka. Mu Bayibuli mulimu omusajja Katonda gwe yayogera nti gwe ogenda kufa. Mwandyagadde Katonda mwenna abagambe nti Dr. Kibuuka ogenda kufa? Wandyagadde akikugambye? Akikugambye mu byawandiikibwa. Olinda kirala ki? Toli mulamu.
akugambye shuwadiru nti ogenda kolotya ate nawe okimanyi ola nti oba webuzabuza bwoyindayo omuntu omulaja akugamba wange naalo ng'ogenda kufa. Ekimu ku bintu bye ntambula nga mmanyi mu bulamu bwange kiri eki nti ŋŋenda kufa era buli oninnya ku booda ngamba Mukama wabula eno simanyi oba njivaako naye bw'oba osiimye nneme givaako nga ntegeera nsaasira buli oninnya takisi ngamba Mukama nti Mukama leero simanyi oba ekampala ntuuka kubanga n'abala bazirinnyanga nze ne bafiira wali ku munaana. Ekiri shuwa kyenkakasa nti nfa essaawa yo nyinza nofiirayo mulowooza ku muzindayo sigwira wano ne nfa wano bannaffe baafiira omuntu ku sabbiiti mubulizi yatondoka n'agwa omutuusa gye bamutwala n'afiira. So tuli mu kufa abooluganda tolindayo meseji ndala. Katonda yagamba Keezeekiya nti Keezeekiya yamugamba atya mbozi yamugamba atya mulowooza yamugamba Keezeekiya enako oyina ntonogera kufa naye Keezeekiya nga ogenda okufa teekateeka ki teekateeka ennyumba yo nsaba tubikule ffenna mu kitabo ekyabassekabaka atusooke kale mu Isaaya ndowooza tolere mbitawo bibiri naye nga tulowooza ku bulamu buno atonda bino byebigambo byagamba omusajja we sula 38 bayibuli egamba nti mu biro ebyo Keezeekiya n'alwala kumpi n'okufa. Isaaya nabbi mutabani wa Amozi n'ajja gy'ali n'amugamba nti bw'atyo bw'ayogera Mukama nti teekateeka ennyumba yo kubanga ogenda kufa so togenda kulama. Basebo ne banyabo omuntu yenna nga agenda kufa nga tagenda kulama Katonda w'okwagala okungi message alinaemu gy'ali nti teekateeka ennyumba yo kubanga ogenda kufa. Mwena muwanise emikono nti mugenda kufa mbabulye message eva eri Mukama teekateeka ennyumba yo kubanga ogenda waleme kugenda ng'ennyumba yo erimu nabbubi mwami mwanje ennyumba ereme kugenda ng'olimu nabbubi kugenda nga ogireseemu nabbubi agambye nteekateeka kibanange kubanga ogenda kufa so togenda kulama. Akati wenjagala okubuuliza mulowooza yali amugamba kuddeyo kakwera nju yali amagamba kudda yalo n'ebisaani ku biri ebyali bivundidde manju oba yali amagamba kuwoca kasasiro oli yali atandise okugegerera mu lujja wali yali amagamba kufuwa mu biku kugoba mu mmese yali amugamba ki yali amugamba wetegeki wogende nga toliko kyakunenyezebwa. Oluusi ffe twandyagadde nnyo Mukama atuyise mu mbeera yeemu nga Keezeekiya nanga antumira omusumbazi wa mugambe munnange kagolo Mukama antumye ebyo bye twagala jage mukadde kagolo Mukama antumye angambye obutakyanda ekyo ky'olaba ekyo ekyoliko ekyo togenda kivaako ng'oteeka ebyo bye twagala era tusaba nnyo Mukama nyambe ndwaleko abantu bange bannambuleko mu ddwaliro abasumba bansabire banzizeemu ku maanyi neenenye n'ebibi byange bye mbadde nasirikira mbigambye musumba okufa ŋŋenda kufa naye waliwo kye nakola mukyala gundi nsaba Mukama akiyinza ebyo bye twagala ezo firimu gamba neyibawo nti eyeba firimu yennyini ewedde emirimu. Omuntu eyalina omukisa ogwo gwe tusomako mubyawandiikibwa yali Keezeekiya yeyeka ali mu Bayibuli yeyeka yalimu temwalimu abalala bonna Katonda naawe akugamba leero nti teekateeka ennyumba yo si nsonga emyaka otambudde emeka mu bulamu kubanga n'egisigalayo togikola otya bannange togimanyi kyekisinga obukulu naye ekyomanyi kiri kimu nti ŋŋenda mwami kibuuka ennyumba yo.
Musumba ziwona ayinza okujja era masumba mbasaasira kuba bwe mugenda okutukyalya nga tuba tugamba musumba singa ze yekka ogalaba musumba nga ze n'abakadde nga bana nuga kati n'abyogera ntya nga abalina ttiimu nnamba nandyagadde nga ze yekka mukuba akamamuka mukaye musumba mbadde nzira ebitundu by'ekkumi mbadde mbirya ne nsabira mukama ansonyiwe ebyo bye twagala nange singa onzeza ebbali ekyo kye nandyagadde lunteme ngwe wali ekanisa yeekazanga ti yonna ennambule batuuke n'okukoowa abasumba bajjenga nga bannambulako nga buli ajja gwe ŋŋamba nsabira buli omu anyongera kunteekateeka ekyo buli omu kyakola atya tutuuke okugamba bambi waafiiridde anga ebyo birungi amawulire ag'ennaku gali nti woogenda ofiira tuyinza okukala obiri okwogera nti ebyo ebirungi kuba tetumanyi nnyumba yo bw'efaanana naye gw'ogimanyi nze mmanyi ebyange naawe ebyo bikola otya naye bayibuli egamba nti teekateeka ki bannange wetegeke tunula mu bulamu bwo manyi tubeera mu kkanisa nga mulimu abantu abaagala ennyo mukama bamwagala bamufiira ku mukimanyi nti mulimu abantu abaagala ennyo mukama wa mukimanyi we muli nga mukkiriza temukkiriza mukimanyi nti wano waliwo abaagala ennyo mukama nga bamufiiraku ne bwamugamba addayo otunde ennyumba yo gireeta ogiweewa mu ggwanika lya mami addayo n'agitunda mukimanyi nti mwebaliwa tosobola mumanya kuba mukama tannaba kusabayo kintu kiri crazy bwe kityo naye bw'ali kisaba era balivaayo naye mu kkanisa omuli abantu abafiira ku mukama mwe muli n'abali awo nga bagamba owange nja kubeerangayo bwentyo bwentyo nange neetaaga akafo kange kabeerewo mu kkanisa bammagi ndi mmemba naye ng'ebya mukama sikola ndya sibiriimu bayibuli eyogera nti mu nnaku ez'enkomerero okwagala kw'abasinga obungi kulikola kutya bannange mulowooza ennaku z'enkomerero zaddi ye mulowooza nti be boogerako be baliwo bannange munzire mboogera ku baani okwagala kwaffe kuwooze mulowooza mukama atusaasire wano waliwo abantu abaayagalanga ennyo mukama nga bamufiiraku beegenderezanga nnyo ne mubye boogera nga baakajja bamumanyi beegenderezanga nnyo nnyinza okwogera ekigambo n'ekirumya omuntu n'atakyogera bansanga batya nga ndaba firimu eno nga tayinza nakugiraba yeegendereza eyo firimu tayinza nagiraba ku sabbiiti yasookawo obulamu twabuyitamu naye gwe yakulidde mu kanisa oyinza obutabumanya nnyo kuba gwe baakuleetanga buleesi era baakuleetanga kwegamba tolina experience egamba nti wange I made a step ne ŋŋamba mu now I choose God katonda baamukulondera naawe n'ogamba owange era ye katonda gwe bannondera bibeera nnyo kuffe abazadde baffe bebaabatiza nga tuli buto twalina kujjanga mukyala kizubika era dawudi ono omusaasira kuba wamukwatanga ku mukono n'omuleeta talina kyakkola naye alina okutuuka waagamba nti nga dawudi this is my stand ŋŋambye eyo challenge yaffe be baaleetanga naye mmwe be baabatiza nga mutegedde omanyi nti bwebanga baakakubatiza bwe bati friday wabeeranga wano nga teina obuuzabuuza musumba leero nga tetwazze nabaddewo abantu tebaakoze batya tuesday ng'obeera wano kandabe kuwabeerangawo ku tuesday naye nga tokyajja wabeerangawo naye tokyajja totya nanze omukubo wabeerangawo ku tuesday naye tokyajja wanikanga omusirikale katonda akumanyi mugambe nti kitalo luli twali twagala nnyo mukama oba kati twayongera mwagala luli twaanirizanga nnyo sabbiiti mukimanyi nti abantu abamu kati omalako n'omwaka nga tweyimbye luyimba lugamba nti twaniriza mukimanyi ekyo leero nibadde ndowiriza ne mukyala wange naŋŋambye ennyimba ezo twaziyimbanga nnyo kuba yayanirizanga nnyo ekawaala nga sinnamuwasa ne mugamba olabye kati oluwide n'olwekanga noluyimba ojjukira obuwoomu bwalo kubanga eyo gye baziyimbira
Wano mwami mwe bwa itatwaniriza wewe unyatwaniriza aki kusawe ze misani za divai. Nemu tumendi walaba bamala ko makanga taluyimba ngana. Kubezo nazo prime tezi kuba mwali mu prime nge kuba twaniriza lana yo omusumba go bayita na yaba yazene message namba tayagala wo twaniriza za beating enyimbo. Kye kyaliwo lulinga ujjano yaniriza katyo kyaliwo. Okuze bukuze emyaka ne jigena nga jikukalubya. Umanyi wetu gaya tukule emyaka jitukalubya. Twabira nga mukanisa nga te simu tesuwa navugira mukanisa. Yege simu evugira tya mukanisa. Eiza no vugira mukanisa wa? Si Tuesday, si Friday, si Sabiti. Oli bwayingira mu chachi be pa nga akasimu akola atya nga akatugira. Nika disebo tubira mukanisa. WhatsApp, Facebook, nebidala. Nezivuga n'okuvuga wano. Omuntu abayerereje afukumula ekigambo mukama kye yamutise ng'oli ali ku simu kikiki. Omubuliza aluddemu. Atukoye mmere ewola. Service tanyumye. Kwaya yambadde yero yero tanyuma. Nebiringa ebyo. Ngawa feedback abatali mu kanisa. Ekyennaku kiri nti ayinza n'okuba ali wano. Gwa WhatsApp ngira atudde wa. So ndo nyumye etaye yebedde namu mu kanisa. Na yenga luli. Mumanyi nti kazo atakyuka. Malachi bw'omusoma Malachi ndowooza essuula ya kubiri olunyiri lwa mukaaga. Malachi satu mukaaga. Malachi bbiri mukaaga. Olumu kweza agamba. Nti nze Mukama sijjulukuka. Mu abaana ba Isirayiri. Kyemuvudde mulimu okukola mutya bannange? Okumalibwawo. Katonda oyo gwe mulabe yayogera mu kaaba kuku bbiri abiri. Mpozi mu kaaba kuku bbiri abiri yagamba atya? Agamba nti Mukama ali mu yeekaalu ye. Ensi zonna zikole zitya bannange? Zibunire mu maaso ge. Nali nkozesezaako ku interview kubanga nange nagabako ku mirimu. Naye omuntu bwajja wali nga amanyi aze kusaba kalimu. Banayo omuntu nga yeewombeeka. Atambulira mu mpale eza jjiini kwolwo lwayambala ekiteeteeyi ekibika amagulu. N'obukongovu lwolwano bulaba nga gy'okusaba omulimu. Nange nagusabako naye bwe mba nnyingira mu interview esimu njijjirako wabweru. Kubanga ngenda kutuula mu maaso g'abantu abagenda okumpa omukiba nange. Kati efuge tango msajja ngambi talk about yourself. Mba ncha yogera nze kagolo bwenti bwentambu dolo gendo lwange manyibi no manyibi linge njala kagola nkubide. Olukiko mba sirunyomye banange. Ero inzo gambo no muntu kyata ina mageze simu yevugira tya mu interview naye mu kanisa. Eda bavubuka twegenderezanga nnyo. Ngotya nokwana omuwala mu kanisa mukimanye ekyo. Otyo kwa no muwala we kanisa kubango manyinti singa nkwana dola nangana eh ne nkwana dola nangana mfude era nina kusaba sala mukama nsazira dola limekungana uyinzo sibira mwezi mulamba osibira anse emu ya Yesu kubabu akugano wedde songo kugana kwe. Si chechizi wa asobola kugamba nawe ze nayinze sikoze ntya sisimye naye ngu tyanti nga ngenda kulabika bulala mu maaso ge singamba mukwanye na ngana naye kati nakuze paya sajja na kwana dola nkoye saba nonga byakulabira dola na gana paya sinakea na alumba bena bena na akola atya nava onagende wa mulongo nade nagende kanisa yinanga ajikwana. Naye nga luli yali agamba banna naye nga tafaayo. Walawo otuka n'ogamba banna baaki? Walawo otuka nawe n'ogamba banna baaki muli? Wabawanza ne ntuka n'ogamba banna baaki? Mweno Eriya nga nali neegendereza. Gwe simanyi kiki olwanagana nakyo naye njagala okubategeeza nti emyaka gye tutambudde okutuuka leero. Ebintu bingi ebibaddewo. Naye gisigaddeyo gye tutamanyi bwe gigenda kuba.
Katonda agambye tunulako mu nyumba yo, oteeketeeke ennyumba yo. Edda abawala mwatyanga nnyo okufumbirwa abalenzi abatali bakkanisa. Siwe kiri bannange njalubinga, siwe kyali wama yono mukyalo lubinga bano ebatukuzizza. Era omu ku bantu be neenyumiririzaamu ye mukyalo oyo, kubanga baatuyamba okutegeera Katonda nga tukyali bato. Mwandimukubidde ku amiina. Kuba bwendi byogera nga omulambo gwe bagutadde wali muli kaaba nnyo, naye kambyogere nga tebannaguteekawo. Nagambye bwe njogera nti omulambo guno ogwange gugenda kugwa wano, tewakyali atali mulambo. Tulinda bulinzi ssaawa. So bino twogera ku bye tumanyi nti bigenda kukola bitya? Shuwaddiru. Naye mu biseera we baatuleredde okuvaamu abantu, ng'abavubuka twegendereza nnyo, ogamba nnyinza ntya okuwasa omuwala omukatuliki? Oba ntandika ntya? Oba omuprotestanti mulumbagana ntya mmusaba obufumbo ng'ate nze ndi mu Seven Seed? Naye kati naawe tunula muwalabe, ki ekigenda mu maaso? Ajja y'akola atya? Ajja oyinza n'omusabira naye nga gw'osabira mukatuliki? Gw'osabira ewa Mukama. Mukama nyamba omukazi ono omukatuliki anzikirize. Tuna mu bulamu bwona ne sala z'osaba, Mukama nyamba ekiwala kino ekikatuliki kireme kuŋŋaana. Bano bali ku mavivi bakabirira Mukama nyamba onfunire omusajja atya Katonda, omukulisitaayo nga nze. Gwe owulire esaala yo. Era kye tubavudde batuzaalamu ne baleka awo. Batuzaalamu ne bakola batya? Nibatulekawo. Kubanga ne wankubadde oyagala nnyo nnyo omufumbiro, ate toyagala mutwala mu kyaki bakugatte. Ekyo kye kisinga okuluma. Era nze ngamba nnyo omuntu nti singa oba osazeewo mu katuliki, kale mutwale bakugatte naye, tumanye nti unaye wali onoonya mazima, eddiini ye yakukyankala naku. Naye wali onoonya bufumbo busaamu Katonda kiki? Tubasabira bajje ate twebake nabo bwebasi, tumale tulekawo. Baba tukolobodde, batuzaddemu. Etwerabira nti bakolinso ekyokubira essuula 6:14. Mpozi agamba atya? Agamba nti temwegattanga n'abatakola ki? Kwamba ayambeku. Bakolinso ekyokubira 6:14 agamba nti temwegattanga n'abatakola ki banange? Kubanga temwenkanankana. Obutuukirivu butabagana butya n'ekizikiza? Emyaka osigazze emeka oddire obutuukirivu obutabaganye n'ekizikiza, obeere ng'osaba Mukama mukwatagane nga yakugamba clearly mu byawandiikibwa nti temufaanagana, temwenkana. It can never happen. It is not what I created for you. Naye gwe ze saala zo, Mukama, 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 Mukama. Osigazze emyaka emeka? Tunulako mu nnyumba y'olaba ekiriyo. Basibu ne banyabu. Mukama tumwagala. Mukama tumwagala. Oba byenjogera bizibu nnyo nnyo ndekera. Ngenda kumaliriza kuba tulina okulya ekyemisana. Naye njagala okubategeeza basibwe ne banyabu. Omuntu asigazza emyaka emitono, luli naliwo n'abavubuka ne mbabuuza, Mukama singa akubbiraku nti osigazzaayo emyaka ebiri, kale ebiri girabika mitono. Kaŋŋambe 10. Singa Mukama akeera kumakya n'antumira mubuulizo ono ziwa, naamugamba genda ogambe Kagolo nti osigazza emyaka 10, mulowooza kiŋŋwanira okuŋŋamba nti weeteeketeeke mu myaka 10 gy'osigazza? Kigwana. Kuba singa Mukama ŋŋamba nti emyaka 10 gy'osigazza gye gibulayo ofe, mulowooza ngenda gisipendinga ntya? Nkyazenoga. Nyinza gisipendinga ntya 10 gisigadde? Mba mbala buli ddakiika y'emyaka egyo 10 tebakulimba. Era bwe lunaku olukuduka ŋŋamba tezikyawera 3:65 ez'omwaka, kati zisigadde 3:64. Buli lunaku mba ndubala. Mbala nti mu myaka 10 gino ŋŋenda kukyakala emirundi emeka? Ŋŋenda kugenda ku kyaki emirundi emeka? How much of these 10 years am I giving to God? Eyo yebeera konsani yange. Kubanga ndowooza nti ampadde omukisa, newankubadde mukisa ampadde munenene, neetaaga okumuwa omukisa omunene nneme kugwira ku saidi nkyamu. Kale akuwadde 10 egyo mingi. Naye singa Mukama akugamba osigaze omwaka gumu, ogenda kuspendi gotya? Bameka balowooza nti osigaze omwaka gumu ofe?
teri nze ndowooza wano waliwo n'abataweza wiiki bwe ndowooza manyi nti waliwo n'abayinza obutazibya leero njogera ngaasaaga naye ffenna kye tumanyi ekyo kuba teryamanyirwa alikola atya teryamanyi so tusobola n'ogamanyinza otondoka mu ddakiika satu eziddako n'enfu naye kale singa akuwadde wiiki how are you going to spend that week okimanyi nti ogenda kwegendereza nnyo oyinza n'okuddayo n'okyawa omulenzi gwe wazaalamu omwana ng'okimanyi mukama tamwagala okimanyi noza okuddayo n'omukyawa ng'akugambye you have one week to go oddayo n'ogaa gwe mulenzi gwe wiiki nsigazzeemu saagale gweko nga nkyalina ebizibu gwe nkutadde kuba mukama yagamba yeno yali nsobye okuzaalamu full stop ekyo yagala ofe ng'okitegese kuba olina wiiki erya naye twaganya otutambulira mu bulamu nga tulowooza nti we have all the time so we can do whatever we want we can keep our houses the way we want mukama bw'aliba anaatera okuntwala ali nkubo ekisujja neŋŋenda emulago ne mmalayo ewiiki nditereeza ebintu mulago may never come basebo ne banyewo so nsaba nnyo nga tomanyi mulago wooba alijja teekateeka ennyumba yo bw'oba ng'osobola okwenenya weenenye ebibi byo kubanga ekisa kikola kitya wekiri lesoni etuyigiriza nti tunatuuka mu kaseera akagamba nti omugwagwa asigale nga muki naye kajja lesoni etuyigiriza basebo ne banyabo nti akaseera k'omugwagwa asigale nga mugwagwa kakola katya kajja katonda w'anaagambira nti ekimala kimala obadde osinza naye ng'osamira sigala mu basamize va mu bantu bange abannoonya nga bwe njagala era ensi ejja kwewunyega ono abadde asaba ye musamize akaseera kajja kutuuka katonda akwogere obadde ofuuwa emindi sigala mu bafuuyi b'emindi anti bo gye bali tebaliyo bannange mama mfiina gyali ayogerako ati nti mujjemba w'emindi lumu nali ku rediyo nga mpuliza mamfiina n'agamba mujjemba weeki bwe nali nkyali mulageyo nga nsoma namuwuliriza nnyo omukyala oyo kuba yajjanga nnyo ku rediyo naye mu bigambo bye nnawulira ebyantiise nnyo yagamba mwe bavubukamu abanoonya abakazi abawala abo bajja ewange ne mbawo emindi ne bafuuwa ne babafuuyira emindi mubaagale ne mbawa n'obukola ne mbagamba mubuteeke mu nakati byali bigabo bya mamafiina mubuteeke mu nakati mulinzi bwakukyali yamufumbire nakati muteeremu n'obukoolakoola obumuwangula omuki omutima n'emmeeme ne ŋŋamba yinda banzeeyo kulya nakati w'abawala batanafumbirwa n'amagi n'ebirala eyo yali nsalawo yange okusinziira ku kye nali mpulidde ne ŋŋamba nga sinaba kutegeera sikyali awuwo nakati newankubadde ejji eyo yali disisioni yange naye kye ŋŋamba kiki nti aboogera akatu nti ffe tugifuuwa n'ogiga batugikola tutya gye bali naye waliwo abazifuuwa nga n'okwogera tebakola batya bannange ekisanga kikyaliwo teekateeka ennyumba y'abooluganda teri kigenda kutuluma teri kigenda kuluma muntu yenna ali wano nga kuzikirira ekisinga okuluma kiri kimu nti ogenda kuzikirira ng'okkiriza nti kyeŋŋwana naye nga kikulumi mayo olebye tusoma bayibuli netugamba nti aa bayibuli egaba buli lulumi lwatule nga kristo ye mukama buli muntu agenda kukkiriza nti kristo yegwe mutuufu nze nakuzanyirangako buzanyizi every one of us must confess wayogeranga nze neŋŋaana era lumu omuntu omu yali ambuuza nti nga musaba nnyo sente nnyingi kino nakyo kankyogera omuntu omu yagamba nga batusaba nnyo sente teyali wakasanga ti naye nekanisa gye nagendamu nagamba nenge kusonda kususi ne mugamba amazima matuufu gali nti okusonda kukoze kutya ekyo siyinza nakiwakanya bwe nkiwakanya mba musiru tusonda kati ate tukyasonda amawuli amabi gali nti tukyasonda era bwetaga tukyasonda ne mugamba tolaba nti gweowuliranga amenyeka naye n'omalaokera ku makya n'olekera awo waliyo omuntu ayinza okugamba abantu tebakyawa nze kanziwe noza tebaliyo wayo ne gw'osobola okugaana era nitumatulangira tekyali kuddamu kukwata ku sente ya waluganda eri abantu abeekalakaasa ne bawandiika n'ebbaluwa ne zigenda ku bulabirize bagaanye okukwata sente kubanga ye awulira ayagala kuddiza mukama bw'awulira so ng'ogamba nti zirabika ngaezisusi waliyo agamba nti njagala mpe nsuse nawo
kyekisinga okwewuunyisa. Ng'ogamba nti Mukama ayagala nnyo tukolagane naye, wali agamba nti njagala nkolagane naye okusinga bw'ansaba. So always what your side egamba nti nfiira ku Mukama, ekiba kikole kitya? Eriya bwe baali bamuyigganya, yagamba Mukama kanfiire wano kimala, mbonyebonye ekimala, ekisooka mu nsi nsigadde mu nzeka. Abasigadde bonna bannabbi ba Bayaali, Yezebeli ayigganya obulamu bwange, ekimala kikola kitya? Kati n'amugamba gwe Eriya by'oyogera tobitegeera, nkyalinayo akasanvu. What a shock! Omanyi okulowooza nti nsigadde bwemu mu nsi Mukama, nange kanfe ensi tugivirekere Setaani n'abantu. N'amugamba teriiyo omu, naye waliyo kasanvu. Tebavunnamiranga yadde ku vivi lyabwe wa Bayaali. Besigwa kyotayinza na kumanya. Eriya yabonererawo n'alya emmere gye baali bamuwadde, ne yeebaka n'agolokoka n'atambula olugendo lwa nnaku 10. Teyaddayo na kunyega. Yamanyawo nti mbadde ndowooza nze mutuukirivu nzeka. Bazze bwe ne banyeba. Ng'olowooza nti ennyumba yo osobola okugizanyisa nga bw'oyagala. There are people who are mindful about their houses. Set your house in order. Teekateeka ki bannange? Teekateeka ki? Nsaba Mukama akusaasire. Bw'osoma Bayibuli, sijja zisoma kuba budde bugenze. Yokaana essula mulero nyi lwakuna, Yesu agamba, kitugwanira okukola nga bukyali misana. Kubanga ekiro kijja omuntu mwatasobola kukola atya? Work while it is still day. Bw'obanga okyayinawo omukisa oguteekateeka ennyumba ogikola otya? Giteeketeeke ogwo omukisa ogulina. Mubuulizi, essula emu lewunyole 10 lebaatusomedde lwe ŋŋenda okumaliriza nalwo. Bayibuli egamba, buli kintu omukono gwo kyegulaba okukola okikolanga n'amaki? Kubanga tewali mulimu newankubadde okuteesa, newankubadde okumanya, newankubadde amagezi mu magombe gy'ogenda. Bw'obanga olina ky'osobola okukola, basibo ne banyabo, be determined to do that while you can. Obudde bugenda kuduka nga tokyasobola wadde oyagala. Naku lumu omuvubuka yajja ewange kliniki we nali nkolera, n'angamba, Ivan, omuvubuka yasomera Mulago. Kyennaku naye baali bamuyita Ivan nganze. Naye yali muntu mukulu kuba baali ba myaka gyawa, kuba ali musajja nga nze nyingira first year. Naye nga twamala dda okusoma, yali ayitawo na bibye, naye bwe yannengera kwe kukyama. N'angamba, mbadde ntambula ne nkulaba ne nzijja, nina ekizibu kimazeewo. Ekizibu kye kyali kyakunywa mwenge. N'angamba, omwenge guno baagundogerako. Nayagala okubwatuuka nzigi. Yangamba, omwenge baagukola batya? Bandogerako okunywa omwenge, kubanga mpulira saagala kunywa mwenge, naye siina bwengwejjako. Can you imagine? Ekintu kikyawa with all your life naye nga tosobola kireka. Gwizo ga bwe mba nkoyo okulya ennyama, siddamu kugula nyama. Naye yakwawa okunywa omwenge, gumumazeeko bakwano be, baganda be bonna, famire yonna engagga, yagamba tetuyinza adde okuwa ekikumi ng'onywa ssente zaffe. N'agamba, nkulaba nnyo nnyo ng'opostinga ebyobukristaayo n'ebyokusaba, ebyo bye biba byayogera. Kyenvudde nkudengerere nga akanzijje, onsabire. Nsabiraako kubanga abantu tembasamize, sifunye obuyambi. Gwe baali bakasembayo mu mutwala baali bamututte wa sheeko ono ali ku lw'e Nansana, alomba dduwa. Bwe yamulaba n'amugamba, gwe obuzaayo mwezi gumu ofe, sinzira ku kyenda bawa, omwezi gumu ogenda kufa. Nanga omusajja nga mwenge gugenda kunsula eddalu ate gunzite. Nsabira okuba byanzigwako naye ne mmusabira. Alwanagana okuta ekintu naye ng'awulira kimulemeddeko. Basi obwo ne bannyabo, waliwo ky'osobola okulwanyisa kati ng'obuyinza okyabulina. Ojja kwagala okuva mu muzo ogwo nga tokyasobola gwejjamu naye ng'owulira ogukooyi. So while it is still the yes, kyavudde agamba buli kintu ky'okola kikole n'amaanyi go.
kola ngo obudde bukyakola bujja banange nga bukyaliwo kola buli kintu ngo obudde bukyaliwo olunyi lwabadde lwa Zaburi 9:12 agamba nti otuyigirize ngo kubala ennaku zaffe mulumaleyo otuyigirize ngo kubala ennaku zaffe tukole tutya banange Uliwaka tufuno mutimo kwa magezi. Dawudi bwe yakiraba n'agamba Katonda njigiriza nti ennaku zange ntono. Bwe namanya nti ntono ntambulenga nga nina amagezi. Bwe tumanya nti tugenda kufa. Twagala kutambula n'amagezi. Si weewaawo. Decision izo z'okola kazibereza amaki. Yii byoyogera kayibere by'amagezi. Byokola ku lwa Mukama kayibere by'amagezi. Tomala gakola kuba ennaku tolina nyingi. Weeyise bulungi ku kyalo gy'ova. Ennaku tolina meka. Tolina nyingi. Roba ganti nsamu kama nsasire. Nange mbere na amagezi. Muse wanze mikono tugenda kusaba. Ubikuli ya bilo lunye lwa kutana agamu. Ntijukira. Je wagwa. Wenenye. Okolwe ebikolwa ebyaddi. Ebyoluberyeberye. Jukira byo wagwira buwabawo watambulanga ne mukama nga lokya tambulawo nayi jukirawo manya nti byayo noneka wenenye do the very things that you used to do teri yo kya magiro chengenda kusabira era ngenda kusaba nesi nayo kya magiro chengenda kuleta revival mu bulamu bo sikirina ne mukama tachirina naye akuwa de formula bobanga liwa soma nga kasimu kabuli ku machaka dinga tocha akasoma teri sale komyawo manyi ga kasoma Amagezi geba kuwade. Sometimes we don't need prayer. We just need advice. Go back. Wake up at 5. Bikula akatabo. Soma. Because chiche wakola anga. Libu walingo chikula bama langa kusabida. Okela nga musume ya sabidi. Bama langa kusabida. Luajika tu sabida abantu bakere musume ya sabidi. Wake up early. Jangu. Nsamu kolo kuketu wayo kusama. Mboli yangu ocheta agachisabe mukama. Mboli yangu alombo lambo cheweta ago kutereza chimusabe. Tova wanongo ochirina. Tova wan. Ngato chitade chitegeza mukama kubanga amanya agalina. Mukabi dida amanya agakola atya banange. Agalina katumusabe. Katonda fomu agalwa. Tukwebaza kubanga buli kasero yogera naffe. Tokowa. Tukwebaza kubanga otwagala. Petero atuyigiriza. Nti otugumiikiriza ng'otusaasira. Kubanga toyagala tuzikire naye oyagala tutuuke ku kwenenya. Otugumiikiriza ekimala. Nga bw'okyatugumiikiriza Mukama kaakano tusaba otukkirize. Butunulira mu nyumba yaffe. Mulimu ebitatambudde bulungi ebyetaaga okutereeza. Tukakasa kimu Mukama nti ennaku tetumanyi zisigaddeyo. Tusaasire okukikola kaakano. Bwe wabawo bwe twanyiigira. Katuleme kufa nga tukyabalinako ekiri emitima gyaffe. Tuwe okumanyi tubasonyiwe Mukama. Bwe wabaawo okuddirira okuwabulamu obw'omwoyo. Tuzuku seka akano kubanga oyogedde tuwulira. Twakwagalanga nnyo naye kwagala kwaffe kugenze kuwola ebyawandiikibwa kabiremu okutuukirira mu bulamu bwaffe. Naye nga bw'oyogera nti waliwo abawanguzi abeesigwa. Abayita mu kubonaabona okungi naye ne bawangula naffe katubeere abamukuwa abo Mukama. Ensinga eyuuga. Tusigale nga tunyweredde kugwe Mukama. Tukwegayiridde ng'oyima mu ggulu. Nulire emitima gy'abaana b'obulenzi n'ab'obuwala nga boogera naawe Mukama obawo maanyi oddemu okusaba kwabwe. Ekisinga byonna oleete enkyukakyuka mu bulamu bwaffe. Ofugire mu bye tusalawo buli lunaku. Ofugire mu bye twogera buli kaseera. Ofugire mu bikolwa byaffe
kubanga mulubelebele wayogera ndika tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe Mukama tusaasire tukufaanane gye tutambulira ku miriraano ku byalo gye tuva enseera beggwe nga gwe otambula egulumiza erinnya lyo tuwulire bwe tusabye Mukama mulinyera omwana wa Yesu Kristo Mukama waffe amiina.